baluyita mpedde sorry mpedde mama kyogamba kati abali muno tuwedde era mwawedde edda jomani luzinda jomani luzinda omutegeera bulungi mutegeera bulungi kubanga ye kablaza wa ye kablaza wo alina emyaka emeka n'engeri gy'atamuzaala tetufunawo obubonero awo jasiwe twagala kunyumirwanyumirwamu tugenda awali obubonero kale omukonkomo gwa green tetugenda kuba nga tuwangala buli wemmana we obulamu bweyongera kunyumira ekintu kino agawala ekyeyongera kunsanyusa obugambo bwo muli lukya bweyongera kumpoomera nga ndabe ebintu bye byeyongera kundalula nzudalimu ebyange oli mulungi banange wekikuba watukula malayika ekusinsa nema mpedde mama obulamu bungenda kolava nsuseko mpedde mama yekikole ntya lava empomeza n'omutima gwandeganye ogukyusiza laba gujja gyoli n'ebigere byandiwalidde nabyo bikyusiza labyojja gyoli mpedde mama twala ekyenyanja kyoddale eddobo lyakutte mama twala ekyenyanja kyo eddobo lyakutte kiri nkutula olunaku lwolipepeya n'omulala nibula kwetuga emmere ndigimira nga ddagala oliba nzunzise yalabbi nti jawati ekiswalo mbasongema emimwa gyabwe nga bayayanira epanka kisasa mu linnya lya katonda tekiribawo era tekiriba mpedde mama buno bulamu bungendako nava ensuseko mpedde mama yekikole ntya nava empomeza n'omutima gwandeganye ogukyusiza laba gujja gyoli.